His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine alazeeko ow'ebitaano wa kuno muganda wange pulezidenti waba yagambye nti gwe nakumaze sikyakuddamu siri kuddamu ne bw'okubira Katonda essimu. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine aba takyalina budde bwo, aba takyalina kyansi yo, abantu balemedde okukitegeera, abantu balemedde okumufuna. Kakati mpuuga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bw'aba yagamba takyalina budde bwo, lwaki oba omweziikako, lwaki oba omweteekako nga naawe okimanyi bulungi tokolaganika naawe? Oli wankweri kasajja kanku, oli kasajja kabi, oli kasajja kannanfuusi, oli kasajja akazibu ennyo akatakyayinza kukoleganako na muntu. Nga naye abataka ba Buganda batuuse okwegaana era ne bakuwera okuddamu okukozesa erinnya lyabwe. Katate Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine aggyewo obuvumu obudde okwesembereza omuntu nga ggwe. Ye lwaki teweesonyiwa pulezidenti waffe? Ki omwediggako? Baganda bange, mikwano gyange, lwaki mubeera temwewummuzaako? Tongera bajjukiza n'okubategeeza nti bannange ne bw'oneesiba ku Buganda nga Bannayuganda bakkoowa dda, ojja kuba tolina ky'ogamba, ojja kuba tolina ky'ogamba. Ffe tuba abantu tebote baneyebe ye bannange, muba mwagaza ki abantu ababagambye nti temukyalina budde bwammwe? Abantu bakyalina budde bwammwe bannange, abantu mwewummuzeeko, mubeeko wemukoma. Tumanyi bulungi nti n'eggwanga lya Bannayuganda, era tusuubira bulungi nti Bannayuganda bangi abajja okukola buli kimu ekisoboka okukola nga tereeza eggwanga. Ne gwe onaabeera onoolowooza nti gwe Bannayuganda simanyanga biki, nyonyonyo nyerenenyo. Bannange baganda baffe, mikwano gyaffe, twangala obategeeza n'obajjukiza nti n'eggwanga lyaffe ffenna nga Bannayuganda oyo yenna atunuulidde okulaba nga ayina byayagala okusanyawo, ayina byayagala okuggyawo. Twongera obajjukiza n'okubategeeza nti tutunuulidde Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, His Excellency Deputy President of Uganda, ku lw'eggwanga lyaffe lino ne Bannayuganda. Mpuuga ne bw'anaakola atya? Mpuuga ne bw'aneesiba ku Kyagulanyi? Mpuuga ne bw'aneeyituga ku pulezidenti waffe? Mpuuga twamunaaba? Mpuuga twamuleka? Mpuuga twamuvaako? Naye tumanyi lwaki Mpuuga agenda mu maaso n'okuba ng'atwesibyeko? Tetulina kimanyi ekyo, naye nga twongera okumujjukiza Mpuuga Mathias. Mathias Mpuuga byonna bikole, but obudde bwo bunaffe bwaggwako bambi. Ozereti, you are very late. And we are very sorry for you. Tetukyalina budde bwo, tetukyalina ky'otugamba, tetukyalina time associating naawe wadde ewantu ewamu wadde ewantu ewalala. Ne bw'onaagezaako okulemerako, ne bw'onaagezaako okukola otya, ne bw'onaagezaako oba ngambe nti ki, kubanga bannange buli kimu tukikoze, buli kimu tukikuwadde, buli kimu tukiwaddeyo, naye Mpuuga ebibyo bimaze okuba nga bizolongotona. Tokyalina ky'ogamba bantu, buli wamu w'oyita otambulira mu kutya, wenna otya, wenna weekangabiriza, wenna olinga mubbi, naye era okimanyi wabba Bannayuganda. Wale manyi nti nno wabba wabba bibyo byatirira byaggwa muganda wange Mpuuga. Mpuuga ma ebibyo tebirina we biteredde, wabula ebibyo byeyongera kugwa. Ffe ebyo tubagamba nti mukole ekintu abantu kye baba batuma, tewali ajja babaako. Ne buli omu naakola ekyo ekitaabatumibwa Bannayuganda, ekyo ekikontana n'amaziga ga Bannayuganda, mwenna temina kye mugenda funa. Mathias Mpuuga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, singa wakola ekyo kyennyini ekyakusabibwa, singa tewali akuliko, singa oli bulungi, singa oli mirembe gyo, singa abantu bakuwa ekitiibwa, singa abantu bakulaba ng'omusajja ayagala eggwanga lye, singa abantu tukulabira mu kifaananyi ekirala, n'okuva weweerema n'ogamba tojja kukkiriza, buli kimu n'owoogaana, buli kimu n'olemerako, kakati k'owulire obulumi bwa Bannayuganda bwe balina nga baagala okutereeza eggwanga lyabwe wabula ng'obalemeddeko. Mpuuga, Mpuuga, era abasajja bamuliko bamugamba bbiriyoni zaffe bbiri, mwe mumanyi bino bitaano, bbiriyoni bbiri.
gugenda okuwera 2025 nga nupu egize. Era n'amatiza akabondo ka Yoweri Museveni n'amatiza abeniaremu nti alina abantu kunneke, alina bafutu soja bonna n'abagamba olamanyi kati mpuga ekintu omusajja mumulaba akugga n'eviri takyasala mumulabe ngenda mubalaga. Kubanga abasajja yabamatiza nti mishoni zonna ezijjawo Kyagulanyi ngenda zikola. Era President Kyagulanyi n'ekibiina okutuula ne kimugira nga byonna information yetuuse, n'amatiza nakyemali anti ababaka mbaina nina ababaka essaawa zino bamugamba sebo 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 byoli mu kugamba video etufuka etandike. Omukulu ono mpuga n'akabondoke njabatule ku video eno. Naye nga sinagenda ku mawulire ga mpuga, njagala kutegeeza omukulu gwe bayita Eddy Kenzo, Eddy Musuuza. Ngera kusooka mbapuleyingire ka video kano Museveni ng'ayogera ku mukyala wa Kenzo n'abamu abawala abanyamulenge be baali batuuzizza mu kifo ekimu nga bali mu babulifinga ku kye balina okukola. Musajja atu Kenzo n'ebimeme yabye tamanyi kigenda mu maaso, amanyi omuwala yajja kuba batandika okweyagala n'omuwala National Youth MP. Omuwala oyo kubanga Kenzo mujjukire mabega wonna nga tannaba kulya ssente za Yoweri Museveni, Eddy Musuuza yali ayimiridde ku nsonga za bannayuganda. Naye bwe yali ssente za Museveni ne bagamba tumufunye tutya, ne bamutega omuwala ono ngenda Balaga bamuyita Minister Fiona Nyamutooro. Kati ngenda Balaga ebintu ebimu olumala ngende ku video eyandese omulaba. Yono Fiona Nyamutooro ono ye Eddy Kenzo. Era wano njasooke Mbalage nga sinnabalaga Museveni kye yayogera, era mbapuleyingire message eno mugifune bulungi owulire ku Fiona Nyamutooro. Omanyi babatega temwebuuza ate n'ekirala obwavu bubatawaanye. Njamuwulirize Museveni ng'ayogera ku Fiona Nyamutooro. Wuliriza, wulira. Nyamutooro, I didn't know that she had understood my vision so well. Kati wano we ku pulayingira yali akunganyiza abavubuka abo Yoweri Kaguta Museveni ng'ababuliifinga omwali abanyarwanda ab'e Congo ayo bamanyi bano babayita batya bano ab'e Congo naye nga banyarwanda ng'ababuliifinga ku mission. Era Nyamutooro n'amubuuza simanyi oba otegedde vision yange. Uliriza kanka ku pulayingira okalabi. Nyamutooro, uliriza bannange Nyamutooro atadduse. Lindako malefu na Nyamutooro. Ulira. Nyamutooro, I didn't know that she had understood my vision so well. Together with her group, Rugumayo. You know where Ruguma is? You don't know whether he's from Congo or from Uganda? Ruguma, you go and tell them where you are from, your group. Your Excellency, I come from Mundoroko, but some of you are Congolese. So who is a Ugandan? How do you know who is a Congolese and who is not a Congolese? It is true, Muzei. Many of us are neither fully Ugandan nor Congolese because the borders are a creation of just a few years ago. Yes, because I can go to Bunya. Kati Fiona Nyamutooro gwe batega Eddy Kenzo era ne missioni njagibabuulira, naye gwe Kenzo mumuleke. Kakati wana abasajja missioni yaabwe nene missioni. Kati olaba mu gavumenti ya Museveni ennaku zino baba kuwa busirikale obakuumawa
ABCFC balayira okugoberera Museveni ne Muhoozi n'abalijja. Kati abaliisa ebijanjalo ebisoba mpuuga, njagala mubangambire nti bano abasajja tebagenda kubataliza. Wulira endayiriro gye bakubawulira. Yawulirize, wuliriza endayiro. I above Frank, age 37 years old, solemnly agree, and swear, In the name of Almighty God, I own the mighty God, that I shall support His Excellency, Yoweri Kaguta Museveni, Tibuhaburwa, with my all, heart, life and I shall support his son, and his grandson, till I die. So help me God. Ulira abasajja bano, omanyi tubagamba ebigambo bino temwagala biwulira. Bali mu kuzimba dynasty. Nga bana abakola mu government balina okuba ebiragiro, ebirayiro okugoberera Museveni n'abazzukulu be n'abalijja. Ulira. I shall support his son and his grandson till I die. So help me God. Ebyo mubitegedde, abatabitegedde akubye ekirayiro okuweereza Museveni n'abazzukulu n'abaana paka lwalifa. Awo ye Uganda we tutuuse. Bwe tuvaayo kulwana, kye tuliko tuba tukitegeeza. Ngeza ku masasi mpuuga. Katwalo bye mbadde temumanyi. Nagamba ngenda kukulaga ensootye. Mpuuga abasajja bamutadde Kazito. Era abasajja okumanya bamutadde Kazito awuliraga mubugumye. Kubanga nga sinnabalaga ebibaddewo, mukulu Mpuuga najja negamba gw'oyinza olowooza oyagala nnyo Obwakabaka bwa Buganda. Ne waliwo abantu abakusinga obwagala, waliwo abantu abakusinga abayina ensa. Njagala kwebaza nnyo jajjaffe Juma Ssennabulya akulira essiga lya Kiseye mu kika ky'Engo. Weebale nnyo, weebalire ddala, tebagenda kunafuya. Meseji njiwulidde Mpuuga agateekawo mbeera. Jajjaffe yayogedde ebigambo bino, wulira. Abakulembeza bayo nga
kino nyongo kibategeza abaganda abali wano kubanga bitambula kubaka je tugende eyo wewa bade wachi watoweni kila mbya ufuzi sikala ngokole na sala sija kabaka kubanga ekiba kyeko ngokuli nyomuti kyokoma kulabachi ekyo mukimanye kakati wali yali nyemiti bamukwani Video tufuke tandike. Eyo mubi uli dovako obo. Ero wako obo. Nga sin, mkuru mpuga. Mbunji mufurumie. Njana abuno mbapure ingile ngede ku video. Kwanga. Oeshi wachagulanyi. Meseji ye na wagambe jatambula mubantu. Elaba manye chitufu. Mpuga agamba yale agena mukoti. Agamba. Manyigwe kubulira. Esawa zino yanafuye. Awulira ayagala kubera deputy president. Namugamba tacha asobola kuita meeting. Ayogera gonna masaga kanula. Abantu bongera kusima wachiti wachagula nyawulira. Kuliriza bulungi. Omanyi ngatandika video no alero mwanyinaze. Nkutumideko Sister Rose Michael, Amanda Kamere, Anita Mugisha na mwenda baliko Samix. Uliriza. Mpuka tawuliranga kwa buzito. Awulira magundi gamumenya. Masasi mpuga omanyi njagala basajja bakulu tubasomese. Olunaku lw'eggulo parliament yaisiza sente okuziwa auditor general kasimo ka milioni ebyo bitano ba auditor general agenda kuumula bamusasule omusaala nga gwabadafuna bamuwe motoka ya milioni bitano baberenga bamuwa abakozi bamuwa security auditor general kakati bampuga bagwa mukamasu nebagwa mukamasu nti nabo opposition nabo babagwa bali begegerekere ebyabwe mu busiru bwa masasi mpuga ne tugezaako mulabula ne tumutegeeza kati buli auditor general bamuwadde oluna malaba gambe mu 7 oba mtu yenna bwava kuwa president bwava kuwachi bamuwa bino na bino nga beebuza magezi kati njagala video eyo lwalere tandike ogamba president Kyagulanye yakujja mu ofisi ngamenya mateeka omukulu ono asinzidde ku NBS kumacha era nga bakamaabwe bwe bamuwa mission eyokwabuluza ekibiina kya NUP ekintu kino ne kimutuulamu bino bya bigambo byayogedde olumala mbabuulire kya pulaninga uliriza bulungi lulira. How
how are you taking it in? Well, Simon, I never gave it a lot of attention because it's not founded on any legal basis in our constitution. But I thought it was not necessary for me to escalate a battle that's not premised on principle or law, but spite. Because whoever did it knows that actually it's not clothed in the party constitution. It was motivated by probably personal gratification, and the need to show off power, which is very dangerous. But I never came out to speak out about it because it's inconsequential. Do you still carry the title of deputy president of the party? They have carried paracards to carry it. Kati omukulu ono agenda yeyita nti deputy president. Era ntegeseddwako atuusa n'ezi meetings nga yeyita deputy president wa NUP. Ulira yatandikira kulemera kuwa commissioner n'akola ekya Museveni kye yakola ng'akoze Semundu. Neyeita president wa Uganda. Mpuga bakama abe abagumya bakolera inti ye achali deputy president wa NUP. Are you the deputy president? The person who appointed you is the person who relieved you. Yeah, you see, appointments are clothed in law. If you appoint me, it's not a matter of magnanimity. It's because your powers are clothed in the constitution. So you exercise them. Where you do not have those powers to suspend, you cannot exercise them. And the beauty is that I know the party constitution. I know the powers of the president. The president has some powers to do certain things. Suspending a deputy president, at least not one of them. That's why I never reverted in a manner that would portray or disrespect. Oh, na basajja basomera wa nzenewunya. Chovula wakati umulaba nembiri ziza akuza. Embera jarika kalira kaulira. Alimu kwe uza wongo na magezi. Inti ye achari deputy president. Era ye akula ganti president tainabu yinza mumugoba. Uliriza. Era chesawa chituwa president. Musine nakuwe zidako deputy president yala angiriwe. Kuwango na akoze sa, ye itachatari. Mpuga ye itakuchatari. Erawe watu ureri, meeting yezimu nebanita mongi. Sewa mwita deputy president wa NUP. Ono mkulu, anonya katimbu, agende eramu mulabieko ekatonga. Onako lwale ero mujagafu na maulile. Muku gira salo peru. Walu abamu adama gezi mbu amanyo ina. Ero usobozo ina. Ababako ina. Katiyo gere zabesi je akude mabega. Bada basenja mepansi. Mbumatasi mpuga ansamba. Ayo gere zendo kitabesi je amude mabega. Kwanga bane. Abali mukabondo kasubi batide. Gaba mugumye. Bugo gamati esawa zino. Ye ita deputy president. Era ya imia omanyiwa atuse ku NBS. Wati viyabanyami. Nakangabala. Era ya gambio kumamu sa jono. Musimanya. Ne mathaya sipuga njagalo. Banange bana Uganda. Njagala mumburi le. Bana Uganda angati walibu chai. Njagala mbalage chintu chino. Amazima gakatonda muguru. Mbetuanga faba NUP. Nyachino mchuhuli le. Ya kantu kwa ruwa. Wanga mpuga. Agambie. Mumisinde ya saba saja kabaka. Nti baguni sivaba mobilize inga. Ba mobilize. Tuachitegera koti ogenda bera mumisinde. Tuachitegera ko. Okumanya karira kaulira. Okumanya embera ajiulira. Agambie ba mobilize inga baguni zi. Neye njagalo soko ulirise message eno nga tonda geulira. Linda ko. Ya ulirise kano. Mumale yo.
ekintu kino uliriza omukulu ono. Naturally you imagine that the person you assume to be a friend would handle you in a collegial manner. It's a natural reaction that anybody would go out over there would try and tarnish my name and then feel a sense of self-satisfaction. That you go out of your way to call a press conference, to go to funerals. I have not seen that being done to enemies of this country. You've seen so much energy, so much resources invested in painting me the way individuals may. Okumanya yekazi omusajja ono njagala muwulirize bulungi. Essaawa zino ye nga ye n'akabinja ke balowooza b'amaanyi. Mpuuga kati baamu baatudde era nnyina babuulira amannya g'ababaka n'abantu abali mu kintu kino nga balowooza Bobi Wine asobola kuba namugamba Mpuuga ne mugamba komye ejjaliri oba ki ekikuwagowa oba buvubukavubuka bwe bukuwagowa bakazi abagamba nti oli w'amaanyi omanyi abantu batusudde ne bamugamba osobola era mwatuuka n'omulaba musajja wattu awandiise ku mutimbagano n'awandika olulimi oluteeso n'awandika oluki komentisi ayina bbiri n'alowooza nti ku misinde gya Ssaabasajja Kabaka agenda funa enduulu. Ani yalya Mpuuga yalya? Ani yalya Mpuuga yalya? Ne bamuswalizawo maaso ye mu bwongo bwe Mathiasi Mpuuga alowooza asobola okumenyawo Kyagulanyi era bamugambye banne ne batuula ne bamugamba ssebo amaanyi oyina yali bamuwa biriyoni zimeka bbiri ze mbagambye biriyoni bbiri ne bamugamba ekibiina kya Nuupu Robert Kyagulanyi ssente mu Bobi Wine bbiri abiri mu mukaaga nga tannatuuka ayina kuba mu kkomera nga gye bagenda okumuwera obutwa era omukulu ono akoze omulimu gw'amaanyi okutunda ababaka ba NUP okuba lagani tamongi ne Yoweri Museveni era ogenda kulaba nazze ne mbagamba mwebaze Katonda Kyagulanyi ayina omukisa gwe mutalabanga nabagambye essaawa zino bano abasajja bali mu kutya kubanga ground yebabodde bannaddiini nabo batandise okukyukira ddala bagamba yono omusajja gwe twali tulowooza kubanga ye bwe yasikangayo ekyojja mu miro nga musajja agenda n'agamba mutaka wa gundi kwata naawe kwata abantu b'e Masaka banyivu eri Mathiasi Mpuuga abantu b'e Masaka banyivu eri omusajja oyo kubanga byakoze bikyamu olaba ne Joyce baagala ntwatwa anoonya meeting na President Kyagulanyi ne simanyi nti onaagifuna Joyce baagala ntwatwa omanyize nabagamba jukira gye wava akemanyi omanyo ejjaliri Mpuuga okubeera ng'oyambala gaalubindi n'olubuto ne lugejja okubeera nga gwe okwata ensawo ya Anita Among'i tekisobola kwagazisa bannayuganda akemanyomanyo ke kagumiza Abedi Mwanika ku mikolo Mpuuga essaawa zino musajja wattu nkugamba aga Katonda mu ggulu ogenda kubonaabona ensi ekutunuulidde bano abantu babi okumanya bano abantu babi nnyo njagala muwulirize okimanyi nti bano abasajja badde bafulumya ebyama ebya revolution okimanyi Mpuuga essaawa zinaaga kwegula ku Dr. Besigye ne Dr. Besigye takwagala saagala kujjayo byama ebyo Dr. Besigye takwagala Dr. Besigye akimanyi bulungi gwe atundawo okutuwaka n'ozimba ebizimbe bibiri e Masaka n'okolamu n'essomero Masaka Town College baliyita Matiko njagala oveeyo wewakane sente za Matiko bati wazijja mu woko tuwaka kati bano abakulu okumanya kintu kyabatuddemu era bawulira obulimu wa bwetakula Kyagulanyi abatunuulidde bagenda bayitaayita mu mawulire
wani gwagendo kuwa deputy president. Bwe nafude ane ngamba Nambose, tebamu waba deputy president. Kwa Nambose mugezi, Nambose nabo bali ya chitu chibu tebaba limba. Njaga lachi no mchijia kunze. Nambose nempuga. Segona, Eliasiru kwago. Ahabo tebasobola kwa ukana. Era basobola mugamba kakati. Mweri enkambi tuino kusigazayo omuntu. Kati gwe olwokuba omutima gw'omunafu olwokuba okkiriza mangu bambi ne bakulimba nawe n'ogamba Nambose ali ku saidi. Kati bana abantu ino okubayiga naffe tubazannye politikisi waabwe tumugwemu. Kubanga bafunyemu bangi baali baavu ne kati obudde buno bagagga bavundu. Nti oli olwe yangambe na ngamba Katongole Nambose ku bino bye yayogera yayogera bino njamuulire ulira uliriza uliriza olwe yangambe Katongole omukazi nayogera ebintu ebyo omukazi nakola ki nemba gamba abasajja bano bakwegendereza ngenda kusoka nono omanyi mwerabira mangu ngenda soka nono ulira. Linda nja mbona baba playingire mbabulire mukakase ulira echo koma wo no utakoma wo chiri ku bintu kakati ku bwe wan okusala wo kwa echo lo kusala wo ne ngaba anti mazi nze ko chimbi ko that decision I can take echo kubiri abalonzi b'okutambula basobola okusalawo tekijja kudda ultimately baba ekyokusatu nsobola okuyamba ekibiina kyange kiwangulira tiketi n'ekiwangulira ekifo kya mmemba wa paalamenti nsobola okukiyamba okukiwangulira ekifo kyaki kyoba mmemba wa paalamenti obwebutambala. Oyo Mohamed Mwanga Kivumbi mumulide kati ono naye muulire nkyenkweka mtu okubiri gwe nembulugunyako yo yaddidde nze victim ate ne lindako lindako waloke njagala waloke njagala muulire omanyi nzize mbagamba omukulu mpuga n'akabondo amaanyi bayina gamundu na sente za Museveni. Era nga bweze mbagamba ensi egenda bakola ki batereza. Kati oli ayinza okuyima ku Nambose bino bye yayogera n'agamba naye Nambose ali ku saidi yaffe. Nambose ne ttiimu yaabwe mwino begendereza n'eriiso ddene okusinza ku information gyenkola ki gyenfuna nga mu miransanafu. Era Medadi Segona na bano bonna baina kyebali mu kolaki mu kuvuga njagala owulirize bulungi kakati kyekiriwo era mu miransana njagala otunnyonnyole bulungi omukulu ono yayogera ebigambo bino abamu temwabitegeera njawulira ulira engeri gy'addamu president wabula deputy yaali muku kati amanyi abamugamba bamugamba oyina amaanyi ulira naye sinaba kumusinkana naye mulengera ku mitimbagano okunyimbe
press conference. Musasira ngo mkulembeze wange. Ngageza wako kumatize nsi. Tiendi muono nyowe nkani kitao. Na nsi chaga nyoku kiliza. Ndoza president wendi waba netaga. Sina muno nyako nange. Baba mpise ya kumusinga na toge. Ni sinafu na mkisa kumusinga na mkulembeze. Nena bawa mauli lego na Amanda Kamere wenzija. Nyamulirize mbadde wali ku Nambozi, nyamulirize bigambo bya Nambozi. Olumalamba mbabulire gemu y'abasajja bano. Muli njulira. Mbabuli ekibagenda okola era kibabala ulira Nambozi. Eranga ye mubaka akikirira munisipali ye mukola Betty Nambozi. Nga yomu kubetaba mu lukiiko olwasookera ddala olwasalawo ku nsonga za mpuuga agamati weewaawo ensonga za kukosa ekibiina naye tekyali na kirala kyakuzzaako. Nga zino bwe zaavaayo nga bannansi bazyanise nga batuwanise nga Parliament. Singa mwami Kyagulanyi yaziraba n'asirika. Singa kakati era ensi emunenya nti aha naawe kakati ofaananidde ddala b'ovuganya. Abantu bwe babagamba ko nti balina ekikyamu ndako. Embeera yeeyo baganda bange tubaguddemu tubamanyi bye mwagala okukola tubimanyi ali n'ekidola pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ekirungi abategeera nnyo amanyi ebigendererwa byammwe amanyi biki bye mukola era amanyi bulungi ani abatuma ogenda maaso n'okukola ebintu ebyo so buli kimu kye mukola mpuuga n'akabinjako tongera okujjukiza nti bannayuganda baakutegeera bannayuganda baakugwamu era bannayuganda tebakyalina chansi yo kujjako okwerekereza n'okola ekyo ky'owulira amagezi go kigakugamba oba n'okola ekyo ky'owulira omutima gwo kigukugamba naye kuffe nga Uganda ne bannayuganda tetukyalina budde bwa masasi mpuuga tewali ayina budde ensi emwegaanye ffe twamwesonyiwa twamuvaako dda.